za legend waffe Dr. Chameleon ebimutuusizaawo nga tetunnagenda wala jagala tusooke tukkirize nti omulimu yagukola omulungi. Naye njagala weebuuza ekibuuzo kimu kye mutera okubuuza abayimbi bonna be musanga eyo. Yakola ssente yaziteekawa? Naye nga tonnakimubuuza njagala osooke weebuuze bwe yakola yasasulwa. Mutubalira ssente ze mutamanyi yasasulwa. Once again, Uganda Taina copyright. Once again, Dr. Chameleon has no ownership to all the music right now. Right now, Dr. Chameleon tafunanga kucheke ya royalty wa music we kuchanga yimba. Right now, omusolo gonna Dr. Jose Chameleon gwasasudde tewaliwo direct contribution towards the music industry from that revenue je tuyinza okugamba. Abayimbi twebereremu, today it's me, tomorrow it's someone else. Nabagamba sigenda kuzikiza kulwanirira nsonga eno ne bwe mba sigifunamu abalala baligifunamu. Kale nze nkubye hits ne bwe ndiba siriwo nga music copyright wali badinari balifuna naye nga taata waabwe omulimu yagukola. System yaffe erina oterezebwa. Abayimbi beetaaga basasulwe nga bannayuganda abalala. Zino ssente zaffe ono music waffe mwenna abali eyo abalina ebyokwogera mu bituuze mu butipooti bwammwe mubiwe mu kyayi muddemu mu binywe. Tetujja kuva ku mulamwa gw'abayimbi kuterera mulimu gwaffe. Tetusobola nafuna insurance. Ekizibu kijja kijja essaawa eyo nga bwe kiri. Singa omuyimbi omulala omunafunafu nga tokaluba nga dokita kuba biiru gy'aliko kati essaawa eno sijja gigamba wandibadde otya? Oteekera kyegamba bannange twebereremu n'abannayuganda tweberere. Guno omulimu gwaffe anafuya industry aba anafuya ggwe. Guno omulimu gusasula asomye n'atasomye bonna gubawo emirimu. Guno omulimu gutambuza ssente okuva ku mugagga ne ku mwavu bonna gubawo emirimu. Omulimu guno abantu abali mu gulyako bangi si bannayuganda. Abamu foreign companies temuzimanyi. Simanya zi platform owner n'ofuna cheke ya million 7 n'atwalako ebinanga gwe tonnakwatako. Alese inoterera abantu bafune ssente. Omuyimbi abeere nga ne bw'aba taliiwo ng'ali mu ddwaliro awummudde nga famire ye esigala eyingiza ssente kuba yakola. Essaawa eno tekiriiwo. Twagala kitereere. Njagala mbabuulire essaawa eno twetaaga ebintu ebitereere.